Mwenye mfunyo mkisa kutambula kone MAG Foundation. Ina angabali kupada girl campaign. Nelo tuba decide ze chivoga. Ia ndia gado kuhi genge jiba kula mwize bukat. Tulo kalide. Tukso mesi. Mwebale kwa kumila kupresa SDBG YouTube channel. Urali lomfuni mkisa kutambula kuna wa MAG Foundation. Lava na revision bia ba had a girl. Batambula mbitundu ebienja ulo ni waka bila avana pads. Inanga wanuwa kuna gana mjitumu ucha soft care. Ngate chiba yamba ukua wa yu pads. Wasi na ukua ya ulumu tenu katu mza mimo 8. Nga mkama wala sowa za sa. Inanga uya ndiba mtu cha avani liza nyo. Uyumi minidala. Ujio kulina chitumu chinita MAG Foundation. MAG Foundation in full is Muchiri Girl Foundation. Ina umami yoyogumula ba ya kulira ekitongo kino. Yewayo kubera ngate ayamba kaba na bobu wala ba nimadala. Abali miyake mituwa abagenda mfunga na tuwendawa kuzitegira. Okuba somesa sakono kuba igilizo kuna ugeze bopadzi. Ndala abali mbiyaro ngano kuna kani kusinda tibalina. Ndaka nukutegeza tunamuwa ya kwa decide ze chikuwa. Ina abali mbiyaro abali mchukuli plus. Tusomesa nza kuna kumbalina. Okwesa padzi nga bw'omulaba awo ye mukyali Dia saako ne mukyala Mariam awo ng'ayise mu groups z'amaze creating okulaba oba abaana by'abasomesezza babitegedde abaana obalaba ddala banyumirwa kye bakola era nga bonna buli omu afunye omukisa okukwata ku paadi eyo okugitunga newankubadde nga materials tulina ntono njagala okutegeeza nti tukyetaaga obuyambi bwa materials kwanga olaba abaana babano group ebaddemu abaana abiri naye ng'abatunga bali mu basatu bokka kati awo ne tuba nga twetaagira ddala obuyambi obwa materials naye ye nga ye omukyala ye asazeewo okubeera ng'atambula n'aba MAG Foundation okuba nga batunula omulimu ogukolebwa mu maaso bwe batyo abaana obalaba bali serious ekintu kye bakola bakitegeera era nga bakyagala mukwano obuzibu buno bungi nnyo abaana bwe basanga naddala nga bakagenda mu nsonga tuwayiza mukwa nabo nga bambagamba baabavumanga abalala tebatuula na balenzi nange nengamba lwaki sibasomesa kola paadi mwenziyize ne mbasomesa nziyibita nange ne mbasomesa kino kitongole kiina ebintu ebyenjawulo era nga mu female pack tulinamu pantliners sako ne pads zaffe eziri
cheated. Raila tazao kugaba pantliners mwana wano. Inama pantliners za kukula wakala mpantliners za sato. Na wako denga tupadi na tazao kugabida abana. Kusuko kwa cheated pantliners za sato. Ya wako utafuna mwati kwa yuti ya isi. Na dala abana abata angula lina mbisulo. Abako sa toilets wanyo wani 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 for how, okay? Vendor? For how. Vendor? For how. Vendor? For how. Thank you so much. Dr. Sava, over and go for Savan, we're going to be no. What does the work be for now? Thank you so much, Princess Debbie. I've got a number of Princess Debbie. Mu misomo gino gye tukola abakulu nabo gye tubatalizira njaga loku tegeza nti wetuvili deonga abana wanawa izokola reusable pad atete wali atavu deonga atafunye pad ndiomba funye pad za tuwala tuwali di uomu kwano tugena kuza kuwestina wakatina kutegeza nti yo katumia pad vila mtu wali tanu joka gweni ya ndiaga doku supportinga ilanga wala wanamba za wana zimela minji abana wala manji amesimunga baga letama kukule bitu vina matatubi kula masumlo kukawa wani community center kande wani, it's a video aunga tumaliliza mkwani nakuna kwa sawo video njaka loko wazi kwa mbele kwa zidabye mbukulu zidabye wana museke njwe nga tanse chukanga li just msinia tu chitegeza ya kazi dabye miyake bili neji yali nga mami ya muigiliza kwe sabu kwe kani ne mami ya wa improvising nga muwe vali nyo nini dalo kwela nga vana mbasome sebi ntuwe mbye msobola kwa nga mbatu sako na inga abobeba na bona ababade mrumu yeyo buli omwavu deonga afunye padi buli omwavu deonga ayuze okwesa padi bwetyo bwetwaze ne tugenza okuvaawo nga abaana bonna mukwano bayize era bafunye padi okuva mu kitongole kya Mag Foundation pad a girl gwetambuza right now mbagala nyo mikwano basibulidde wana bye bye mwelaba. Please comment, subscribe, and share. We need your help.